yako akawuwo. Ekikonde kinyose mu paaka ya taxi mpya bagoba ba taxi abakolera ku stage ya Kampala Masulita ebabadde balonda abakulembeze ba stage eno encha ya lero nga kino kiddirida bagoba ba taxi abakolera ku stage eno okumala akaseera nga balajja n'okukyusa obukulembeze era ng'olwa lero balonze. Wabula oluvannyuma lw'okulonda basazeewo okubaganya ebirowoozo okuzimu ku nsonga ezibaluma omuli okubasolooza takisi zaabwe ku miryango egiyingira paaka okuba mu kyekubiira era ng'abamu babasaba ensimbi okuyingira tabalala ne bayingirira bwereere. Wabula wakati mu kulemererwa okukkaanya n'okunyoomagana kino kye kivuddeko embeererezi era ebikonde n'essambaggere binyose nga n'abamu banyiga biwundu. Wakati mukanyola gano kano polisi obujagalalo wamu n'abasirikale ba KCCA bayiriddwa mu bungi kyokka nga ba taxi oluba kubyeka eriiso ensambaggere ne zidda mu buto. Bino bigenze okugwa ng'abavuzi ba taxi bangi bakwatiddwa omuli n'abakulembeza abalonde n'akakiiko kaabwe akakulemberwa ssentebe wa stage eno Mukuye Nurdin amyuka ssentebe wa Kotsa Haji Badru Serunjoji abadde omulondesa n'abalala bonna bakwatiddwa era ne balinyisibwa Kabangali. Abagoba ba taxi bekokodde ab'ekitongole kya KCCA bagamba nti be batulugunya ekisuse nga n'emirundi bingi bakwata bannaabwe be bagamba nti tebaba na misango. Tumanyi ki kigenda mu maaso ffenna abantu befundi baagala tugoba kale isitekanso bwe tubyetambudde bali be batwala abantu bakulembeze ba paaka bwe batutwala twabuuza ki ekigenda mu maaso buli omu bamwefuulidde baagala ate kuba mukubi. Ssentebe w'ekibiina ekibagatte kya Kotsa Haji Rashid Sekindi annyonnyodde ku kiviiriddeko okulwanagana kuno. So tugendagenda tusooke ku State Council tumale okulaba nga tutaasa abantu bano abakwatiddwa then oluvannyuma ate tugenda kuyitayo olukuŋŋaana lw'abadereeva naddala abo abaviiriddeko ddala olutalo tulabe kizibu ki kye balina. Kyokka n'avumiridde ekyabagoba ba taxi abawoleza mu kulwana okumalawo ebibaluma kyagambye nti kisaana okukomezebwa kubanga ky'ekisibya entalo mu taxi nga kirungi okutuulanga ne bagonjoola ebizibu. Tulina okukwataganira awamu okukendeeza omugotteko ogubeera ku miryango gya paaka naddala waliwo emiryango nga giri supposed kubanga gifuluma bufulumi ate ne bagiyingirizaako emmotoka. So ekizibu ekyo abantu bazze nga baludde nga bakola ki nga bakyemulugunyako. Mukuye Nurdin ssente balondeddwa era nga y'omu ku bakwatiddwa akiikidde ensingo abakulembeze banne mu paaka eno okubeera emabega w'emivuyo gino gyonna. N'abakulembeze b'amasiteegi tulina ekizibu mu paaka abamu abakulu abeera mu ofiisi ezo ez'enjawulo tebamanyi kizibu kye tulina era sawa ya leero abakulembeze bali ku nkenge balina kubeera nga bakukaamirira. Kanyike Kevin Z yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Bantu babakubye ebikonde abo aba State Council tetumanyi na buyinza gye babujja okuba abantu.